Wabadde wa kajagalalo ku kampuni yafunira abavuzi b'ebidduka Pamiti eyitibwa weefunye driving school esangibwa entenda baddereeva n'abagoba ba boda boda bakisazeeko nga Babanja batwala kampuni eno Pamiti Zaabwe. Bana babadde tebasalikako musale nga bakira bonna emisuwa gibetimbye batubulidde nti abaddukanya kampuni eno bafa kukya ssente zokka era olumala okuzibawa ne badda mu byabwe. Nemyezi ebiri mu maaso era obaana kabuuseeko wiiki emu tetuli bamativu temutufuula bamenyi b'amateeka tetuli bamativu tetuli bamativu. Naye okunnimba n'ofaanaganya omwana z'okusoma ennene entono ondabamu bagamba nti Pamiti Zaabwe zitutte ekiseera kiwanvu nga tezibaweebwa ate nga ssente bazimalayo dda wabula bakulu mu kampuni eno babajuliza bya jjojjoze kati mmwe at least babacheeka mu sisitimu buli kimu kyakola ki kyaggwa oba okomyewo ku checking up Pamiti gye wasasulira bakuwe isito kolechi ogende bakuwe Pamiti yo kibola bambagamba sisi bagamba sisi mteriwo tujja kosa okuva n'olwa leero mpaka Friday eno gye boti nga baleta abokubakuma bagire boti nga baleta abokubakuma mukisenge kati pene fananga abamanyi b'amateeka mu kifo kyabo. Bino byonna bibadde bigenda mu maaso era nga abamu kubaddukanya kampuni eno beemuludde dda mu ngeri ebinaddirira binangwa nkoto baddereeva bano nga n'abamu bakuliridde mu myaka bagamba nti bakooye okubazanyisa obuzannyo bwajjanga nkwekule kampuni eno bwe bazannyisa entakera. Naye okunnimba n'ofaanaganya omwana z'okusoma ennene entono osiwa police station y'entinda ategereka eseeka lya weegulo obwedde agezaako kubawooyawooya wabula nga tebamuwuliriza. Kati baagala abaddukanya kampuni eno babaddize ssente zaabwe oba babawe Pamiti Zaabwe oluvannyuma osa bawooyawooyeza n'abasaba bawandiika amannya gaabwe kye basoose okugaana kyokka oluvannyuma ne bakkiriza okugawandiika mu kitabo. Tusobodde okufuna maneja wa kampuni eno Patrick Byabagambi n'atangaza ku nsonga zino. Why do you behave as if the Pamiti what is the express kampuni yabadde kutereka sente zino internet na kumali ndaki ebiri womazayo yesterday wo different kampuni yabayanyi Byabagambi agambye nti oluusi ebyuma byabwe bikyankalana wamu n'okulwisibwawo okw'ekitongole kya URA naye ng'obuzibu si bwa kampuni eno. Oba nkwagala nnyo oba sikwagala sijakusavinga naye ayamulashuwalingi mu ggwanga lino Uganda yuko on record. We tuviiridde mu kifo kino ng'embeereze mu nteeko Kiyingi Moses Delta TV amasukkulumu.